Yes, mukasiaka twolekede kyatulese akawungezi k'olwaliro nga bagamba RLJE Films bakutuusaako sinema gye twolekedde. Tugenda kuba twolekera akasinema kagenda okubeera akasufu ennyo kamala ne bagamba Urban Movie Channel nabo tebabuze ku mukolo. Kuno kwonna kwanjula. Mukasiya kano nga bagamba Unified Pictures beegasiba mu kutuusaako sinema gye twolekedde. Wabula kamuni gagada beegasa okutuusaako njagala wekanye. Bano babayise ba the Face Facility. Babayise ba Face Facility. Laba. Kasema ke tugenda okulekera kagenda kubeera kanjawulo. Katya gwetula wekanye. Nga bagamba Look to the Sky Films. Bakutuusaako sinema gye twolekedde ne bajja bagamba the Face Facility. Look to the Sky Films. Ngogaseko Manada Studios and Excel Entertainment bakutuusaako sinema gye twolekedde. Mukutandika ono agamba there are no strangers here. Only friends you haven't yet met. WBS yabyogera. Agamba nti waliwo kwegamba bagwira nga bono gamba nti bagwira abantu botamanyi. Yes babeera bakyapiri botanaba kusiikana. Lwaki akyogedde njagala olabe. Mukasiya kano mukutandika tulina kabaka gwe twatandika naye yali mu ggaali. Yateekako ebbali essimu n'aswitchingako application nga bw'olaba Uber wabula eno yaba ride. Era aba yakagisaako bw'ati ne wabawo requestinga nga yeetaaga entambula. Budde bwakawungeezi nga bagamba Jeremy agayina nnyini sinema asookedde ddala kasima ke tulekedde bakayise ride. Road yasimbulirawo eggaali ne bagamba JCT Asha genda kuba mu sinema gye twolekedde. Wabula Berathon oyo twakamulaba mu kasima akamakiddwa nga I Still See You. Ne bagamba Will Brill naye mwali. Ne bagamba Paul Helsinger yena nnyini nguliko gy'onoowulira. Charles Antoinette n'akwasaganya obwambalo bwe twayambala. Laba wabula Kayla M yakagatagata ne bagamba Francis Lina Hernandez n'abira protection design wa sinema gye twolekedde. Nga bagamba Rob C director of photography Levi Sheck ne Mike Lowe ne bateekamu ensimbi mu sinema. Jevia Dean ne Kat nabo baaliko kwaba bateekamu ensimbi. JCT Asha Belathon bebazanyi bennyini ali nabo ne beeteramu ensimbi mukano ke twolekedde. Wayne McGodfrey nga bagamba Stephen n'akafulumya mu butongole. Taylor Jackson naye yali kukwaba abakafulumya. Wabula Keith Javal naye teyabula ku mukolo. Rodi ajja asembera waliwo ya requestinze nga yeetaaga entambula ya ride. Ne bagamba Jeremy yawandiika ate director w'okuntikko. Kabaka yakwateko n'atuuka mu nfo. Gwaze okukima ayitibwa Jessica. Wali ebibaawo ebiwandiiko. Ngenda okuza amaaso okulengera nakyo yakwate kubo n'avaayo. Kyava asese endabirwamu. Jessica yegwe maama. Yeah, that's me. Buterevu yenze munnange. Nayita wayingire mu ggaali. Okay. James. Bampita James gegange. Okay, James gye baliko. Nakyala simu ogeze nnyo. Should hopefully get you through. Kiyakola kyava aseekako enguli kagenzo kiranga kyebeka si wakwemanyiiza. Yasimbulirawo eggaali najja asobole omutuusa ku destination oba wajjalaga. Nagambye application ekolanga bwolabe eya Uber. Karakita ng'ogaseeko ne features bazifaananya. Kakati ng'atudde bali nakyala. Hey, do you want a water? Oyagala amazzi, oyagala obiti. Always make you say that? Simanyi babagamba mbyogera ebyo. But Yes, tubyogera. yes, Naye Justin nayinze ku lw'okusaidia ombadde nkitegeeza. Gamba kimu seetaaga amazzi seetaaga babogamu. how long you been riding with us? Maze banga ki ng'otukozesa? 6 months. Myezi 6. Up between, not wanting to. Ebiseera ebisinga bwe mba saagala vuga mmotoka oba sikinga ngenda kufunamu byakunywa. Kiri cool. Deeply passionate about. Sigamba nti omulimu ngwagala nnyo. Nice to think that Naye ekinsanyusa kiri kimu kyokka. Strong driver. Okubeera nga nsobola okuyamba okutaasa abatamivu ovuga emmotoka. Well, I mean, everybody in LA drives a truck. Anti era ddala mutuufu buli omu yenna mweru avuga emmotoka ng'atamidde. Si bwe kiri. Name at least one. Gwe mpaayo erinnya ly'omuntu gw'omanyi omumanyifu gwe batakwatangako ng'avuga mmotoka ng'atamidde mu LA. Yeah. Era kituufu teri. See what I'm saying? Osobola akyegamba. Yeah. Bwe batyo baakwateko ne basembera. Kati bamulagirira waalina okuwetera. Take fountain. Take the fountain. Okay. Recalculating. Kati ne baddamu ne babala. What? Distance. Well, there's this great
kati amugambye okusinziira ku kigambo ky'oyogedde Carson or something. waliwo show ya Mayor West The fastest way. interview kwaliko rodi yali ayitibwa John Carson bagenda ne bamubuuza nti engeri ky'ennyangu gy'osobola okuyita mmotoka mu Hollywood n'agamba you take the fountain ya so kati mbadde n'ozoba osanga eyo show otera ogiraba kubanga mugambye take the fountain kakeno bajja Yeah, I like your soup, by the way. What do you... essuuti yo njagadde Moonlight is a limo. sooka ombulire akawungeezi ofuga limoziini It was for this thing that I had before this. waliwo audition gye mbadde ngenzeeko bifo nga sinaba kujja vuga mmotoka Oh, so you're an actor. ekisegezo oli muzannye Fortunately, yeah. ya mu ngeri ng'eyo Be an actor. I can't take the rejection. ekizibu ekiriwo sisobola kubeera actor lwa nsonga balijectinga Isn't a failure. yagamba nti okulijectinga kyandibadde awo So you tebeera feria naye ate obutafuna audition yonna Better. kyekisinga okunyiiza noba nga oli muzanyi naye nga tebakuyita ku audition yonna alisi ogenda ku audition ne baganirayo buganizi naye nga alisi ogenze niwabawo okubeera nga oli actor naye nga tebakuyita nakuyita osegera kyegamba Dry spell though, like 6 months of nothing. kakena alina ne representative nga bonogamba nti ze nyina ankwasaganya Kind of sent me out in the genda omwogera nga kyebika nakye yali amuwuliddeko very pass. It's inches from getting dropped. nasooka ne mpita mu mbeera eya buli kala nga teri ampita paka lwe nafunayo akazannyo kamu Is it? baakuteeka ku ki It's like a guest spot on it. waliwo ka sinema nali ge sport No big deal. That's mukiyitibwa Agents of the Shield katonda wange that's so cool. ekyo kiri cool It's a henchman, you know. jasi nalimu bubeezi saalwamu nnyo But still. naye era still kasita baba nga bakuyita ku project kati ng'eyo More because of In it. 300 feet, make a right turn on bamugamba dde ku right turn You should. kati sooka ombulire There's my roommate. Al. wandibadde alisi omuli abagenda kazanya ddi omanyi roommate wange faani wa Agents of the Shield I tell her that. njagala mugambe waliwo driver eyanvuze nga azanya mu Shield vilani I was a henchman. I haven't. jasi nalimu nga hikimanyi sigamba nti oba nali vilani nazanyamu katini I believe in you. nze nkukiririzaamu kabulaza bwe batyo batuuka ebbali kwe kuweta continue for 3/4 of a sobole omutuusa gy'amutwala nagambye njagala weekaanye your destination will be on the right. genda kuba atuuka ok ndowooza nkutuusiza maama Hey, when in doubt, take fountain. Yeah. aya You have reached your destination. otuuse omutuusizza Side. Hey, can I tip you? kati nsobola okutipinga mu ngeri emu oba endala We're not allowed to accept. ate tukkirizibwa kutwala tipu z'abantu kubanga kati application esasula buli kimu Sure to give you a 5-star rating then. awo ngenda kuwa rating ya 5 star anti naawe ngenda kuwa Drivers rate the. so koleke badriver mu rating abapasenja of course Okay, so. kati sooka omuli rating yange eri kikwamba linnya nnyo How are you? tekyetaagisa kumanya kubanga kati I'm gonna leave this car and. nedda You want my rating? njagala kumanya rating eri kibandu etingira ku ki 3.5 Seriously? But it doesn't. nga ndi wansi nnyo mwana abaana tebampa rating ze I would. ate nga mbalinnya It's not. It doesn't mean anything, you know. kati bo kye balina Alright, how do I. pasenja asobola okuratinga driver okusinza ku ngeri gyamuvuze era ebiseera ebisinga ne wano bakusaba nti owaayi mpa rating teeka at least ku 5 kati ate eri kyo kiri nti driver arentinga Oh, ne pasenja for the ride, James? kwegamba omulala bw'aba amufunye aba asobola okugezaako okumanya nti pasenja gwentwala rating eri ku 5 oba eri ku 10 bwebeera ku 10 amanya nti pasenja mulungi atambula bulungi tavuma takola ki kakwate kubo ne kafuluma bambi You forget something? simanyi olina kyeweerabidde Oh, my friends and I were just. manyi nze ne bakyali bange tubadde tuyitiddeko wano funamu kaseera kasanyu If you wanna. bunoba ofunyemu akadde kusobola okujja Now, James, you have one. aba yakogera ne wabaawo amusaba ayitibwa sambi I wish, but ngamba kale singa amadde nsobola okujja naye nyina okola Okay, well, Kali. suit yourself, but we'll be naye here for a couple hours, so. tugenda kubeerawo essaawa entonotono just in case Right. bw'onoowulira nti omaliriza by'olina okukola ng'oyagala kuyitirawo Okay. tujja kwaniriza tetulina tagali namugamba kaali kamusimye bambi abadde muvubuka muto ate talina tagali lwoli yassa n'ekiko bwe takikkiriza nakikkiriza waaw oba ndi musiru busiru Accepted. yalina okukkiriza eyali amusaba n'avugirawo eggaali agenda apikinga ayitibwa samu laba Continue on Sunset Boulevard for 3/4 of a mile. bagenda bamulagira wa waalina okuyita balina okukima balina okuvuga baabo Continue on Gower Street for 1 mile.
yajja sambya mulinzi amuli bubi tamufuna genda okuzza amaaso n'asooka ajjako omuziki gubadde gumubowa. It can cause depression and it can even lead to premature death. Bagamba stress si kirungi kisobola okuleetera depression sinakiina okufuna premature death. 10:45 p.m. Hello, James. Ziba teziribusa agenda okuzza amaaso nga kirabika oli avuddeko kati kuliko eyali kwesinga omulala ayitibwa Bruno A. Tufudde bannange ayitibwa Bruno A. Ride accepted. Let's ride. Oli yasalawo mu counseling kwakirabika amunina nga tamulaba tajja kane wabaawo omulala ali kwesinga n'asalawo agenda apikinga oyo ayitibwa Bruno A. Loli yaliwo erudda nga ali kasegereti. Hey. Owaye sebo ani What's up? Soreke yegwe Bruno. Nze Bruno. Yajja. Who wants to know? N'amubuuza ani yeetaaga okumanya. You're right, of course. Yegwe wa ride ha. Sorry, man. I didn't think you'd get here so soon. Look, Nonsonyiwa amadde sikusubira nti ogenda tuuka mu budde. start the meter. Kale tandika mita. Anti munaye si bwe tukola. Tasobola kutandika mita nga tebagenda simbula. Nintwala ye gye yajja nayo. Gijjayo ensawo yalinga agenda ku kisaawe. Yo, you're looking sharp, bro. Sore kingo olabika nga ali mu mbeera sikiraye beera steady. Oh, hey, man. Brady, Can't smoke in my car. tosobola kunywera sigareti mu gaali yange. Sorry, brother. N'onsonyiwa kabulaza mwana. Guy, if that's all right with you, you can start the meter. Huh? Osobola okutandika mita kanywere ka sigareti obweru kagwekuko nedda sobola kutandika mita unless nga osazeewo nti tugenda. Worth your while? Can't accept tips, bro. The app takes. Ngenda kuwa katipu kono seetaaga tipu kubanga application etusasula buli kimu. Thing is, this is in New York pack, so the Ensonga eriti ng'ovudde ku byaki ono sigala ssebo waamuno wa bbeeyi sig's here for half the obimanyi. price, but I don't know what to tell you. Simanyi ki kyakugamba naye. Guy. You want one? Oyagala nkweyo sigareti. Good, man. Nedda Buladi. Please enter a destination. Kati James bamugamba teeka mu destination. Water or something? Simanyi mugaba amazzi oba kababo gamu. That's what you guys usually do. Kubanga ebiseera ebisinga mukyogera. Yeah. Kati ebiseera ebisinga boogera oyagala amazzi oba oyagala kabobo gamu. Kati batono nnyo abakkiriza. Kati oli okwagala otwaliriza time nga bwanywa sigala we yamuga asooka ompe ku mazzi ge mugaba. Lindako sigenda ganywa kati naawe obadde otya. Where we going, man? Ye Brad tuddawa. No respect that. Kale kasigala yamala okanywa n'akasuula ettali. LAX? Erexi Burbank. oba tudda mu Babag. Tell me I go to Long Beach. Yo, what the fuck are you talking? Gwe kiki kyoyogerako nga sikutegedde. Airports. Anti ndabye ensawo zino eza airport. Oh. Linga agenda ku lugendo. That's messy breakup. I'm actually not Jasi ekizibu kyenfunyemu nkyawaganye ne mukyala wange tebigwedde bulungi. to get away from her. Jasi madde njagala mudduka. Sorry to hear that, man. Nkitegeera Brad. Awful. Kyanaku. Mugambye talina gy'alaga nnyo sofa. Uli ambuuza tudda waavuga buvuzi tanaba mu destination. Yeah, brother, they really are. Mbimanyi binyiiza ng'okyawaganye n'omukyala. Katudda wa Brad. Your name's James. Erinnya lyo bakuyita James si bwe kiri? Inside. Okusinziira kana application kagambye gwe James. Eryange enzaani? Where to, Bruno? Ngamba nti tudda wa Bruno. Where to? Home, James? Tudda wa Home James. Yadda mu katemba. Resist. I'm sure you get that all the time. Nkakasa ebiseera ebisinga ekyo kifuna buli kaseera. You're the first to make the Gwe muntu asoose okukola connection eyo. My specialty making connections. Anti ni musufu mukola connections. I could really Sigenda kulimba. come if you've got any. What? That gum you mentioned earlier? Yagamba nja kubeera musanyufu singa liiso baako kyompa okagamu kaliko wayogeddeko. Babo gamu kaako. James, please enter a destination. James tukusaba otekemu destination muddawa. Go. Katudda wa Brad. You out, but would you mind taking me to a couple of different places? Waliwo ebifo byenjagala ontwalimu ebyenjawulo. You and I'll throw some extra cash on. Nja kuteekamu akasente akalala. I'm sorry about Nga bwe nagambye onoonsonyiwa tetukkiriza tipu munnange. me tonight. Osegeera. Dad, I can't accept tips. Ate sigenda vuga lugendo luwanvu ekyo kyolwalira ina byalina okwasaganya. It's nice and everything, but I kind of got somewhere I need to be in an hour. Waliwo gye ngenda okubeera mu ssaawa ng'emu. And you couldn't have made it to LAX to save your life.
Come on, you give me a couple hours. gwe kyoba okola mpayo essaawa entonotono $100. nze ngenda kusasula $1,000 $1,000 okimanyi Take a minute to think about that. kikwetaagisa ofuna eddakika kirowoozaako gamba owaayo $1,000 Get fucking rolling. Now yes kati awo tuvuge I am feeling majorly down, so I'm gonna. era kati mpulira nyina kye neetaaga You know this place, Edabon? omanyi akafo ke bayita idabon Spelled backwards. kwegamba bw'oba okaze saidi zeri kategeeza nobody It's on Beverly and Beechwood, South Side. kali eri ku beverly hill They do this. south side Coffee there. waliyo kaawa Incredible. kaawa omusufu ennyo kamala Coffee right now? kyogamba oyagala genda kunywa kaawa kati ye A piece of paper for this gum. sooka onfunira akapapula nzije mbabugamu gwenidde There. kwata jjamu n'akasuula ettale Coffee was started by this guy with this website, and he was waliwo kakofi omuyayi yakatandikawo on the brink of exhaustion, and he bwe simanyi yali ageze ku hiking eyo waggulu tea and abawalampa ensozi n'awulira ng'akoye n'asiikana abamonko butter. abamonko ne bamuwa cyayi nga mulimu yakbata Fucking yaks. So mu butuufu ne kamwomera kacyayi all kinds of shit. kati kyakola n'akomawo eno Months of failure. yagezaako byonna buli kaseera nga wayiseewo ebbanga amaze okulemererwa omanye ekyaliwo It had to be grass fed. ng'anoonya yakbata asobole okukola kacyayi ke yanywa nga liyo waggulu mu nsozi Osha, bro. Do make yalina kufuna kisubi some shit. yassaako ekisubi ye Want one? I'll get you. Nah. njakufunirayo naawe ko nedda sietaaga kunywa nze It makes you feel weird. Do you know why? omanyi lwaki Most coffee is full of toxins because the beans are covered in. ekizibu ekikuliko omwe munyoono kaawo wa bulijjo oyo kaawo wa bulijjo ajjudde toxins nga bw'onogamba nti oba ebikyafu Okay, well, we're here. Okay, cool. Let me finish. leka malirize kye mbadde gamba The toxins out, and then they yamugamba oyo kyaba ajjudde toxins mix it with grass fed kati ebiseera bisinga bw'omunywa coconut oil. ofuna obukyafu mu mubiri gwo Prop kati nsono kyayi gwe gamba ow'ekisubi taste abeera musufu nnyo kamala are more bagenda okuleeta kyayi nga buli kimu kyonna n'ebikyafu baabiggyemu dda you down. osegera kye gamba Dude, you down? osegera Sure, man. I'm down. yes kale tewali tabu kati naawe kankuleetereyo akakopo kono gwegambye nze gwenywa mbu simanyi alimu yakbata simanyi biki gaya mufumba yakizula luvannyuma nti bateekako kisubi yajja ne batuula mu gaali luli amugambye ava ku kyabagana ne mukyala we kati wulya yeetaaga kutambula mu butambuzi alina kikulu kyamaanyi kiyeetaaga This is seriously yak butter? okakasa ono yakabata yennyini I actually do. Fuck yeah! Just ndowooza okiwulidde feel, my man. kyo kinabadde gamba kyenjagala owulire kabulaza moroka esembera bajja bawuta kacyayi mpola teekamu destination bannange Cut that thing up. ye kano akantu tekasirike Saying that every 15 minutes. anti buli luvannyuma lwa dakiika 15 kalina okumbuza bwe mba sitadde mu destination Bruno, where are we headed? kati sooka omuli mwana Bruno I tuddawa want to see if I can crash with a buddy at Wilshire and Westlake. waliwo kyali wange gwe njagala okusisikana ku Wilshire and West No idea where that is. Dude, shouldn't you know this city like ku the Makathe Park I can maps it. I'm fucking with you. East on Wilshire, past MacArthur Park, I'll be your sure. oyita ku Makathe Park Parking is now. Makathe Park kiringa oli okugamba tugenda kuyita ku saidi y'ekisenyi nagamba eyo wali seefu Alright. ngeri yaayo What's your story? kati sooka ombulire What do you do? kiki kyokola mu bulamu I drive for. anti nvugira ride What you're doing, nobody wants. nkubuuzizza ki kyokola kubanga okuvugirira ride okubeera owa special teri akyagala I get offended by the. leka kulowooza nti nkuyisizaamu maaso Come here, you get. okwogera amazima mba sikuyisizaamu maaso wulira teri ayagala vuga special kati mbulira ki kyokola ekikuvuza special Fuck, that's so LA. njagala kubeera muzanyi wa sinema Jesus, that's awful. e No. nedda sitegeeza nti kibi okuzanya sinema ate Just saying, this world. kyengezaako okugamba ensi eno kyewunyisa okuba nga abantu abagenda okufuuka abazanyi ba sinema abakabi ali mu kuvuga kati motoka ya special okisegeera You just told me you want to perform for a living. oŋŋambye tuyagala performinga kufuna kajja Well, I went to school for theater, but okubeera mu theatre they're auditioning for ku ssomero nali nkolera mu theatre naye kati I audition for TV series whatever. kyonna kale kiba kize Master thespian. You got any monologues you can reel off? olina monologues ng'ovudde ku dialogues olina monologues I legitimately love. nandiyagadde Never. okuwulira listing oderivalinga monologues gyendi I might have heard of them. Do a monologue.
kolayo monologue. Dude, do Buladi, I am kolerayo ka monologue. real off a Shakespearean monologue right now. Nsobola okukolera naye sigenda kukola kati. respect that. Mugambe njagala nkolera aka Shakespeare. $50. Ngenda kusasula 5. I'm gonna pay you an extra Ngenda kusasula $5 monologue. just kunkolera ka monologue. Shakespeare. Kolera aka Shakespeare. 100. Kale ngenda kuwa 10. Fuck with me. Bwana simanyi fucking ana kuneda ngenda kusasula 10. Already amwadde kale yagala mwongera 10. And do Richard III. It's my favorite. Njagala okole Richard III. Richard the Third. Richard III sikamanyi. Ah, I know Richard the Second. Fuck you. pozi Richard II kati atawo nina. That shit. Era kyonna kye kimu. Nasooka wuuta. Kiringa oli okugamba mpaamu akapeera. Mpulira sabula. Let's talk of graves. Twogere ku ntaana. Worms and epitaph. Envunyu, bulabula. Dust our Kati yatandika okugenda maaso n'okuderivalinga. bosom of Nga bugamba lines okuva mu Richard II. others. Kubanga Thali agambye tamusobola. And yet, Luli yasirikirira n'asooka amuwuliriza. we save our deposed bodies to the Ate nga kirabika yakakwata bukusu buli kimu kyonna akimanyi. and our Njagala weekaanye. Nabagambye tulekasima bakayise the ride. and can we call our own but death? For God's sake, let us sit upon the ground, tell sad stories of the death of kings. For with Tuula wansi tutandika okugenda maaso n'okunyumya engeri gy'ennaku ez'okufa kwa bakabaka. keeps death its court. Feud Luli awuliriza. self in vain conceit, as if this flesh, which walls about our life, were Katonda wange. and humored thus Luli yali musufu. was at the last. With a little pin, Ndi ku literature in English. the walls, Sirikiridde awuliriza. cover your heads, and mock not flesh and blood with solemn reverence. Throw away Wow. tradition, form, ceremonious duty, for you have but mistook me all this while. I live with bread like you. Feel want, taste grief, need friends. Akasajja ssebo kaakonsatretinga ne kamuwuliriza. Katonda wange. I am a king. Ndi musufu. Gwe mbwa gwe. Maama nyabo. Are a king. Gw'oli kabaka. King, man. Yesu Kristo oli kabaka. Be booking all over the place with that shit. This money wells. Yagamba nkubulire obwedda nze nayidde edda zino sente zange tezigendedde bwereere. You liked it? Kyogamba okaagadde nkaagadde. You are an artist. Gw'oli artist. That shit comes from the heart. Oyo kazambi gw'oyogedde seba aviira ddala ku ntobo y'omutima. That one's kind of close to me. Like I used it to audition for school. Agamba nange kalinga akali cross gyendi natera ng'okakozesa nga ngenda ku auditioninga mu masomero. Life, I Kuzannya die theatre. having not played Richard II. Era nga ku nsi ya Katonda ekintu kyayagala kwe kuzannya We stay. nga performinga Richard II. Kaagala nnyo kamala. Hate to be that asshole who asks, have I seen you in anything? But Sandyagadde kubeera Katofaali yandikubuuza nti nali nkulabyeko mu katemba yenna oba sinema yonna. I did this Naye nandiyagadde okumanya. on Agents of S.H.I.E.L.D. Nakolayo kage sport ku Agents of the Shield. you Wangi. supervillain. I was a henchman. Nali henchman. Graduated to supervillain yet. Kegamba sinaba kubeera ku title y'aba supervillain. Nga bono gamba nti kibanda mu sinema. Tanabatuukayo. Bagenda. All right, halfway up the block. Kale ngenda kusaba ndowooza ogenda parkinga wali. Right here. Wano tosukawo wano eno. Flashers off. Just Sooka oggyeko amataala. You might- Emmotoka gireke ng'etokota. leaving the engine on. Okay, is everything Kale right? buli kimu kyonna kiri okay. It's just sketchy. Of course kiri okay wano tuyingidde mu kisenyi. So you want me to? Kisenyi kikanga. Kati oyagala mbere wano nkulinde. Yeah, Yes njagala oninde. buddy's home, and if I can crack. Ngenda kebera ndabo bakyali wange gyaliwo aba gyali nsobola osula wano. Is that cool? Kiri okay? Yeah, man. Yes kale kiri okay. Then cut. Teyagaana. What are the chances I could ever find another James? Mu butuufu guno mukisa gwa maanyi. Hate those odds. Aya All right. n'akwata ekkubo n'atema. Oli yasooka asiriikirira. Kali yakwata ekkubo n'ajja asooka awulugumya essimu. Hello? Hello? Hey, man. Sorry kikabulaza mwana. Nagwe akubidde kyaliwe. I'm sure it's pretty late for you.
nkakasa obudde bwayise dda kyekyo lwaki ndowooza webase Been a while. nkabadde akasiiro kwali twasembayo okwogera Brad. ndi mu kuvuga Hey, listen, I actually want to. ulisa waliwo kyemala enjagala okubuuza Hey, wali wanaawulira ekikoona sokolindeko wulidde ekikoona alina wayitawo masikini ng'avuga ekinanka yeah, I'm here. My bad. wendi buladi onoonsonyiwa Yeah, when you were driving, did anybody ever? bwe wali ovuga waliwo omuntu yenna eyali akwanyeeko Like a girl, man. kwegamba ng'omuwala mwana nakwana She was beautiful. sikulimba kano kabadde kabalagavu Well, I guess I wouldn't be asking about it. sandi kubuuziza singa mbadde sikirowoozaako ekyo kanoonya gye kali Shit. Yeah. Well, let me. genda okuza amaaso ng'omuyaya akomawo ngenda kuddamu kubireko sokolindeko muyaya akomyewo misinde no mbirombiro nayingira munda nakkalira Fuck out of Dodge. kale brad simbula egaali tugende simbula tugende badde asuubira nti agenda kubayo tagenda kudda Sure. Gotta make moves. tandika brad mwana Problem. koye tewali tagali n'asimbula egaali Up next, a local band with a vintage sound. These guys have been sooka ne basirekerera What's up, man? Was your buddy not home? Or... sore kigaali tabaddeyo gobadde ogenza okulaba He wasn't there. tabaddeyo munnange nza otuukayo nga taliiyo No, I mean, it's filled with homeless drug addicts, but it's beautiful nonetheless. mark arthur parker Where are we headed? judemba masikini badwagadisi naye si wabi West. kati brad oddawa Yo, you know you got something on your shirt? okimanyi nti olina ebikutuddeko ku saati tufudde These fucking nosebleeds as a kid. ngenda neerumika nyindo nezitandika ofulumya omusaayi No, I'm good. naye ng'olyokke ono ndyoke Yeah. ndi fine sina tagali Yo, Bruno, when we were back there, it was okimanyi bwe tupakingiddeawo weird. waliwo ekintu ekigudde Dude, this is McCarthy. eno oli mu kisenyi kabulaza There's nothing but. tiwaliyo kirala kibayo okugjako emiranga emyerere n'ebikoonakoona We're from MacArthur Park? No, I'm an LA native. nze ssebo ndi weeno n'amugamba nti obeera makathe pakoneda ndi muntu wa la ndi mutuuze wa mu la kati wali katundu kesimanyi I want to apologize for earlier making njagala kwetondera What thing? akaseera akayise mabega kubya you an hour after you picked me up. Oh, okubanga nakulemeseza ogenda ku byobadde oteekeddwa ogenda byewaŋŋambye byogendako oluvannyuma lw'essaawa bifo obadde tulinaku kimu We're missing it. Whatever it was. n'agamba ekyo nakivuddeko dda tagenda kikola What was it? ye kibadde ki kyobadde ogendako Oh, shit. tekibadde n'amakulu That means leka it definitely wasn't. bw'oba okisiikire kiba kitegeeza then kibadde n'amakulu just this girl. jasi waliwo akawala Just this girl? waliwo akawala No 3 words. leka naawe ebigambo bisatu just this girl More loaded, more fucking kayinza okubeera nga kagagga kayinza okuba nga kabadde kasufu kayinza okuba nga kanjawulo William Shakespeare. Yo, it's really not that big. kwegamba si kikulu nnyo syagala tokitwale wala If it was big. si kukitwala wala Alright, so kale kibadde ki before I picked you up bifo nga sinaba kukima the night, waliwo akawala kenvuze kensoose ovuga ekyo kyolwaliro so like I prepare myself for the usual nga bw'omanyi ntera okwetegekera embeera into witty banter, but naye this time, ku mulundi guno You got a picture? kabadde kanjawulo kono olina ekifaananyi kyako Man. sooka oleete essimu tukebere ku application Talking about what's unethical is to get me this interested and not let me know what she looks kali aba akebera ku ssimu n'amugamba ekyo tekyetaagisa naawe kuona ekiteetaagisa kwe kunsubbalaza mu mboozi nate tayagala kundaga n'asooka akebera basoose osembyeyo ovuga nga kwe kali kasufu si kabi so like I really like talking to this girl. mu butuufu njagadde okwogera nako No bullshit. Like she even made ne twogera nako about how nga every tekwogera bya kisiru drives drunk, she's not wrong. ne kanyumiza nga bwe katatera kwagala vuga nga katamidde fights me to come meet up with her. then ne kampyuta ngene nkasiika ne bakyali bako mu kirabu gye nkatutte That's Blood. dream, dude. mwana ekyate kibeera kya kabi My hot passenger, Jesus. n'okwanibwa omuyaaya n'okwanibwa kwegamba mukyala What are you doing here with me? kati okola ki wano nange I needed to make some money. ati mbadde njagala okukola nsimbi You got her number. enamba yako ey'essimu wagifunye titobodde gifuna Like right before I could kwegamba kaddusi nga sinnaba kagamba bya namba ya simu oli muuje not hesitate. si kwesika naye I hesitated. bagenda Where to next, man? tudda wakati buladi The bar, man. tugenda ku bbaala kikyotegeeza ebbaala gy'otutta akakazi gye tugenda ogenda To do that. Dude, you leka naawe things, we gotta go. tuteekeddwa okugendayo ssebo Sing
James, I am not James, forcing you. sigenda kubeera force egenda kulemesa funa kakyala kano owulira. I mean, who knows, man? Ani amanyi Meant to muyinza okubanga Night. oteekeddwa kakiisinga fuck her to sina kino keggala ekiro ky'olwaliro knock this girl up. n'okafunisa olubuto Now, you marry her mu bbanga tono n'osanyusa bazadde baako ng'okawasa best man at your nze nga ngenda kubeera besiman kyokka oyagala bifakinga up Pass on nsiimye ebyoyogedde naye ebisembi ebyo bisooka obigyemu offended by that. leka ate tukunjavuna naawe Girl is gonna be more offended kano akawala kagenda kubeera offended being on you. kubeera mu kilabu nga kasula nti oba osanga ojja kujja really thought that Are I you was gonna kidding? osaaga You live in where a nsi ki gy'obeeramu omuwala n'akuyita mugende mufune ebyokunywa gwe n'olowooza nti abadde mu kusaaga happen abaana b'ennaku zo tebasaaga bw'aba akusiimye aba akusiimye conversation, faking a fucking laugh here and there. kayinza okuba nga katudde ne bannaako kali mu kufekinga conversation ng'ogasseko n'ebisekoseko naye ng'amaaso gaako gali ku luggi kasuubira nti mu bbanga tono ogenda kuba oyingirawo mbwa gwe That someone is you. kalinda omuntu kati omuntu gwe gwe kalinda yagamba owaayi bakwata ekubo ne bajja njagala olengere bajja basembera kwe kutuuka kilabu gyeri waayi abantu kirabika bayingidde bantu bayingidde bangi we yatuukidde tewabaddewo layini y'amaanyi The plan. You run in, walk straight up to her, kati nze kankuwa entegeka bw'otuukayo tambula butambuzi straight gye kali them ne bwe kaba ne bakyali baako gwe toyogera nabo very directly. gwe katuukeko She wants to come with you and okagamba oba kandyagadde okujja naawe party in Malibu. ng'ogasseeko nange nze ngenda kubeera kyaliwo nga nsigadde wano okagambe waliwo kyali wange Hot. she'll never alina house Malibu mulimu ne hattabu But sometimes when we trust our impulses, bwe kanaagaana things can happen. I'm a total stranger. nze ndi mugwira gye kali Stranger is just a friend. stranger abeera munywanyi gw'otanaba kusiikana weerabidde engombo yammwe abarayidi Going to a hot tub in Malibu? You are olina hattabu Malibu gonna get in there and gwegenda ofune akakyala obadde otya It's a towaway zone. just leave the keys with me. ebisumuzo bireke nange Dude, I couldn't do anything if I siina kyensobola kukola naawe card number. olwedde kaadi namba yange emmotoka yeesalako ssente bayinza n'okunkyajiga emmotoka namba nga ngitutte Here's a bet. nze kankusibe It's off. bw'okaleeta ngenda kufuuka dduleeva w'ekiro kyonna gwe weeyagali olabye otya bw'ogenda munda n'okaleeta ngenda kufuuka dduleeva w'ekiro kyonna namugamba kiwedde ate lwaki nedda Absolutely not. This night is about you. kino ekiro ky'olwaliro ssebo kyesigamyeku gwe tewali mulala koye kale bw'oba ogambye kabulazi akangene ekima akantu yajja nkulaba anti ate ani aganyi nakwatekuba ayite wasobola okweyongerayo ejjakibe nakyala wabula fiya zayina limukutya kiutakikola kugenda kubeera omulundi ogusookera ddala yajja ku kirabu kwana pasenja yajja ayitamu layini n'asooka agiyitako paka ebbali There's a little bit of a line. n'onsonyiwa layini togirabye Anthony? Bruno Anthony oba Bruno Anthony yakugize mugambe mutumidde gambye agenda sisikana Bruno Anthony niwe mugamba kiri fine yingira yajja najja ng'ayitamu mpola mpola baabano nabagambye tuyikayitibwa the ride International Premier League Agency Uganda Limited nabagamba beboka kati abalina license eri mu mateeka okutwala abantu e Bulaaya genda okukola yakwate kubona kirya mu musaatu ajja ayitaayitamu akanoonya genda okuza amaaso laba noono Not thinking you were gonna show. mbadde sikimanyi nti ogenda nakujja kerodi aba atudde ebbali mu gaali n'asooka atambuza amaaso kyeyakola neyeesiitula n'avayo side seri n'atula eno ku driver seat You want a drink? oyagala ofuna ekyokunywa Oh, then why'd you come? size kunywako naate lwaki ozze Talking to you. nze kwogeramu naawe nyumiddwa okwogera naawe Like talking to you too.
kakati nange nanyumiddwa okwogera naawe roodi n'emmotoka tagisimbuddewo nekyala mugamba nabo nange nanyumiddwa okwogeramuko naawe Those smarmy ride guys who like manages to get over. No, I don't think. saakulabikidde nga baana baako no nedda si bwe wabadde naawe Good first impression. kyogamba nakoze first impression nga bonogamba nti omuntu ansanyusizza Destination. wadde naakamusikana So I made a buddy tonight nyina kyali wange esikanye ekyo kyolwaliro in Malibu. alina amaka amasufu malibu Dick. Apparently there's a hot tub. mbadde njagala tugende ffena ate waliyo ne hatab The buddy? kyaliwo yesi kyali wange Yeah, his girl left him and he's kind of piecing things back to me. manyi gaaliwe girlfriend we yamuleseewo kati ayagala gezaako kwegatagata Thought it might be ndi mumuwa kampani coming back here to see you, but some nalowoozeza nti oba osanga nzije nkulabe naye things can happen. singa tugenda eri kijja kubeera maasivu What party was that again? We'll be keeping the vinyl spinning for quite some time. emmotoka yono yatandise dojeti nkuuliramu yasooka n'avuga najja ebbali n'apakinga bwamaloza obupakinga n'akwata ekkubo n'afuluma You think you know me, but you don't know. I'll be at the top chillin', yajja ebbali ku motoka n'asooka ssaako baby lock lay back reclining, do it so easily as if I ain't even trying. Think you could beat me? Never that. yassaako sayidi seeri Olympics, tell me where my medals at. So fresh in my white tee, cue the beat, ever so feisty, then pass it to YB. Friends. ne ku sayidi eno n'ajja kati ono agenda ofuluma nga atoloza emmotoka weeri It's not fucking cool. gwe siose tekiri ku luse baagezi ofuluma nga emmotoka teriiwo Fucking bullshit, man. Dude, look over there. kyapiiri mbadde nsoose kwetolola mu gwesi okulengera poliisi ebaddewo I think baba kunsanga ne bambuuza okola ki wannandigambye eki Is this your friend? ono yekyaliwo gobadde oŋŋambako Yeah, this is him. yesi ono kyali wange Hi. ok gamba kikono gamba ki bwe bati ne bakwatiko ne batuula mu gaali Oh shit, I love this. yesu kristo akayimba nkaagadde it's a mix. James anti munaye james ennyimba z'alina muno za mixi Doesn't connect. That's adorable. So, kaakati just without an app. okusinzaamu tetulina application twandiyagadde okumanya Rude of me. I'm rude Jess. nze bampita bruno kono nze bampita jesi Wow, jessica fancy. And nga kirungi nice to meet you. kibadde kirungi okusiikana Bruno A, that's me. bruno e All the names in the book your parents could. mu mannya gonna agaali mu kitabo ne basalawo bakutuume bruno bannange Your pardon? Bruno's a sweet. bulinnya ssebo linnya lya kabi tolikyalawa These. nange mu kusooka kye nasoose okulowooza ate gwe kyapiri gwe kalaawi Wait, James, why didn't you tell me your friend was around? kalwasi wangambye nti kyaliwo ride James? What the fuck? Dude, I told you to. kyategeeza lwasi wangambye nti kyaliwo feya oba gwewandiika ng'omusaabaze You were a ride. naawe wabadde musaabaze Friends. nange katufuuse bakyapiri A stranger is just a friend that you haven't met yet. ate stranger abeera kyapiri gwotanaba kusiikana Unintentional. enaku zino ekigambo ng'ebigambo olina bingi wenakusingidde nga tulina bigambo bwe biti Okay then. kale Bruno. genda okuza amaaso nga bruno ajeyo segereti bruno To be that person, but sandyagadde kubeera muntu oyo oba osanga asabiriza naye yes. You're a self. ofaayo singa ompa ku segereti nompaayo omunwe Sig, have a sig. Just don't ye know. bw'oba oyagala muno gwa sigaala lwaki oba togufuna gufune Sig, so they're basically worth their weight in Yo, gold. ate buno busegereti bwa bbeeyi Probably just get the Bruno. same fucking. bruno To James. Can't smoke him. okimanyi tosobola kunywa ya segereti mu motoka yange kuno sizagenda okunywa I absolutely wouldn't. nakyala yagenda okunywa And you're gonna be cool. jessica agenda kunywa ate ogenda kubeera kulu kuba munaye muwala gwe We're gonna crack a window. He's gonna tugenda kusendabirwamu agenda kuyisaamu omwanywereyo sigala do this. And tosobola mugaana kawala ketufunye atoyagala kagaana essaawa zino Oh, wait. waayi I think I got you right there, my man. ndabika nkufunye mu nsonga eyo It said take that one. no. That's. wadde oyagala kunywerako No, I swear, that's a Mae West quote. Yo, you should know this. You're an actor. He told me this story. ati munaye ekyayogedde take the fountain nange story yaŋŋambye bwe simanyiya john casoni okuva ku Mae West interview Why do you think I invited you to the bar? Yes, because gooza lwaki nakuyise ku bbaala waŋŋamba nti oli muzanyi wa sirema it's Betty Davis. nkubulya betty davis yayogera akantu ako take the fountain You're so. yali john casoni Look nedda Should I? njagala okebere ku intaneti nkebere the phone. kebera amasooko kebere tukakase tulabe Through bated breath. njogera mazima I don't mean to offend you, but sandyagadde kuyitamu naye Bruno just sounds. bruno ayogera nga ali so confident ku kyayogerako bet davis ayinza okuba yeyayogera ka take the fountain ko nedda kebera olabe Tell him.
mugambe Oh, nonsonyiwa munaye ekintu kino kirabika kiridde gwe Famous Betty Davis was agenda osoma famous Betty Davis asked what advice she had for actors trying to make it in Hollywood. Her bamubuuza nti akita ayagala ogezaako ogenda mu Hollywood ayinza kikola atya blog.wordpress.com. yagamba kimu Take the Fountain kwegamba kiringa oli kubuuza nti munaye okubeera vijja enkola ntya mbuyitako buyise otuuke bwayise mbukwata Northern Bypass kwegamba oli bwe yagamba yali ku interview nga bamubuuza yali ayitibwa Betty Davis bali bamubuuza nti omuntu akikola atyo tuka mu Hollywood n'agamba Take the Fountain ye teyannyonnyola nti olina kukola bwoti okusobola okutuuka nedda yabagamba Take the Fountain kati Take the Fountain eringa street kiringa kugamba nti okubeera vijja eyita ku Northern Bypass kanoli bwe yabagamba batula mu gaali I think music, you know, kalodi sebo kamulidde bitu kabitegeera express ourselves. Yes. I mean, without a voice, what have you got? No, seriously. kateekamu omuziki I'm a singer. I mean, I'm not like a lodi ekyasigala yakivuddeko bali mu kunywa sigareti nakyala I knew that about you. ne karodi ka Bruno ekennyini Really? I swear to God. No way. okay. Hey, Bruno, could you slow down a little bit? Bruno ngenda kusaba okendeeze speed Whoa, what the hell? kataakone katonda wange gwe naawe You guys should dance. musooke mulyemu ku dansi Here? wano Dance right here. mugenda kulya dansi wano wennyini kyekigaana Come on, it's not like you're gonna look back at this. leka naawe sigamba nti Regret dancing in the middle of Avenue of the Stars on your first date. kyekintu kyogenda otandika okwenyumirizaamu akaseera nga kayiseewo nti wazinira mu masekati g'oluguudo mu kiro ng'emunyenyeje eziri ne deeti yeesooka wayogedde dda nti sebo tuli ka deeti muyaya mugambye katwale ebweruseewo muli eddansi biveeko ebyo Let's dance. yajja maama ofaayo singa tulyamu ka dansi bakwateko ne bajja erudda kujja bakonde dansi njagala weekanye bayitawo paka erudda batandika okulya dansi mpolampola rodi seba alina sikiiru mu kintu kya dansi alina sikiiru wabula bwazindidde bwatyo ng'ali mu ngoye kati olwo baabato Oh, this isn't your first time. karodi kaabatunuulira Jess, give me your phone. Jess sooka ompe essimu yo bambi eri mabega muto gwe mabega Wait, Jess. Jess sooka odduka obuke buka ojje gye ndi leka naawe sigenda kikola yanguwa gwe nga tebanatusanga yabuka n'amubaka rodi nasigala nga abakuba ebifaananyi kawungezi james yakafunye muganda wange yakatunuulira Hey, if this were a movie, the sprinklers would come eno singa ebadde sinema amazzi gabadde gagenda kusammuka kwegamba amatala gakenderemu lyoko bekisiruva okwaya love where your head's at. I know the spot. Right nearby. kale nakya yagamba tufuneyo ka drink ko tewali tabu tuyingire nze manye we tuyinza okujja ka drink baatule bali mu gaali Wait, so this is the spot? Yes, kano ke kafo kobadde oyogerako tusobola okujja ekyokunywako neera butereevu it's on me, but I could also use some cash. James, do you mind going in for me? nandibadde ngula naye siinaamu kakashi Why? You don't. james ofaayo singa ogenda nonteerawo Your lady, one dance and I'm already your lady? I'm working on it. kikolako Just show them this. They'll gwe jasi balage kino oba osanga bajja kuwa kyetwetaaga rodi tagyeyo mundu give me $500. Please. bambi The fuck, man? gwe sole kimwana Wait. nedda Okay, you know what? omanyi ki You don't. Your new friend in the back's bw'otakikola ono seyaawo atudde emabega ngenda musekula Thing at her. tomusongamu mundu omwana naawe ever see what a 44 Magnum could do to a woman's face? yamugamba omanyi magiramu ki kyensobola okukola feesi y'omukyala Blow it right apart. nga mukubye esobola omwasanguza labanga wotameroni gye basekudde wansi Did you ever see what it could do to a woman's pussy? omanyi ki kyensobola okukola awumaniizi kaati nga bagimukubye See what a 44 Magnum is. omanyi 44 maginamu kyensobola okukola gwe ye yagamba tufudde Fucking with you. saaga mwenga mutidde nnyo ate Taxi driver. Thank you. Oh, bitera kubeera byabatakisi duleeva nakyala ayagala fuluma the child locks. ononsonyiwa n'ataddemu zi baby lock n'ataddemu zi child lock tolinawo ogenda kuyita That's not real. ngamba nti emundu gy'okutte si ya ddala gwe ogiraba Now, if
If you Kakati. come back to a car full of dead girl, I suggest you bw'oba toyagala kudda kusiikana gaani ng'omuwala afudde, nkusaba twala embwasi eno ogende munda ofune kye twetaaga. Twetaaga cupa ya drink. Leeta ey'akabi. Wulira. N'asooka amusongamu. Fuck you think you're doing? Golowooza biki by'okola? Fuck out of my Fuluma emmotoka yange. Ssebo kaamukwata. Basooka baatika. Ne kamunyiga. Tokola ekyobusiru. open your mouth. I'm gonna shoot you. Bw'otabikula kamwako ngenda kusekula ekyasi ate mala nsekule ne nakyala. Bikula ekimwakyo. N'agimusooseka mu kamwa. And the next time you point a gun, Omulundi oguddako bw'osongangamu omuntu embwasi. sure you Kakasa nti ogenda gikozesa si kumusonga mu busonzi. somebody's gonna fucking die, and it's not gonna be fucking me. Ate omuntu agenda kufa tagenda kubeera nze. Kalodi kavuddeko. Ize. Nakye yakagamba ize. Ize mpola. Gasiya. Blended whiskeys, and I like 50. Kati kwati kuba ogende mu neyo sooka otufunire ka wisiki. Ffe tugenda kuba tulindidde wano. Akasajja olowooza tekavudde mu mbeera mu by'okusaaga. Musaatu yalina okwata ekuba okugyayo. Njagala weekaaji. Yajja ebbali. fucking move. Gwe ssebo tosekuka sigala w'oli. It's okay, Jess. I got your phone. Can you just take the car and go Jesi maze ofuna essimu ko ne mmotoka gitwale. Be either? quiet. You're missing. Mmotoka gitwale bw'oba gy'oyagala. Wait, I need you to listen. Njagala osooka ompulirize. Muyite poliisi. Kill you, man. Nkusaba yita poliisi Bradi. Yita poliisi mwana. Bino si birungi ku saidi yange. Oh, It's okay, Jess. Use your words. Kiryoke Jesi kikola. in some fucked up game. Wamma mbitegedde tuli mu muzannyo gwa kitumbaavu. James nodded on Mwena muli ku kyekimu. Kyasi kyavuga. Jesi abadde agamba nti balabika bali kyekimu bano abayaaye. Kyasi kyavuga munda eyo. Lodi akomyewo. Mukazi wattu amugamba baako ky'oyogera tosirika busiisi alisi baako ky'oyogera. Gotta tell me what Mbuulira. happened in there. Mbulira kye kituuseewo munda gy'obadde ogenze. Kuleeta drink. The one who feels like things just got a little awkward. Nze okusinziira ku kyendaba kirabika ebintu bitabanguse. Break the ice. Naye bwe bituuse I have to break the ice. Yafuluma eggaali. N'akwata ekubo n'agulawo nakyala gye yali. No bebirooko n'agijjamu. Whoa. Owaayi sooka olindeko. I'm good. Ndi fine. Jess. Jesi. James went to extraordinary. James ayise mu lugendo lw'amaanyi okakasa mbu aleeta eccupa eyo. Toyinza kutandika gamba mbu simanyi olyoke wuuta ggwe. Come on. Yangwa wuuta. Enough. Kimala. Togifiira kate. Oh fuck. Leeta naffe tuwuutemuko. N'akwata ekubo n'awuuta. Wow. There is nothing like a drink and a smoke. Yagamba ku nsi ya Katonda teri kisinga kunyuma na kuwoma. Kunya ka drink n'oteekako ka smack. And self-gratification that just perfectly hit the person. Jjukira omulundi gwe nasooka okugezaako okunywa nga bankijjanya tebaagala nnywe. Kyali kyakulaga nti nsobola kujeema na kwekakasa nti ndi kabejja. Nothing's ever as fucking good as the first time. Era ku nsi ya Katonda teri kisinga kunyuma nga mulundi gusooka. James, have you tried this? James wali onyweddeko? Never. Sinywangako. Enjoy it. Then kati nywa. Quite the same. Nja kulya testinga njawufu. Wulira. Damn. Mwana. Not even your shitty philosophizing. Mu butuufu ne kazambi otasobola geja kuba kyattabbu. There you go. Olaba. One drink and your sense. Onywedde drink emu n'otandika okuddamuko obuntu kiki naawe? Kiki kyo? Your buddy, man. Nze ndikyaliwo Bradi. Oh. I'm your best friend in the whole world. Ndikyaliwo mu nsi yonna. Really cold. Do you mind if I borrow your jacket? Nze mpulira nfa obunyogovu sooka ompe ku kooti. Gentlemen. Did the child Oh, Jeff. Kakyawuliro akamu nkaggyemu. Waayi muyingire tugende. Turn to drive. I'm Gwagenda ovuga. being
nze sigenda vuga lwaki nedda Everyone in LA drives drunk. buli omu yena mu LA avuga ng'atamidde. Wanjogera nako olina olugambo bye twayogedde ate bye wadde onyumya n'omutumbaavu. James muyingire. Come on, James. James yingira, asyagala kulaba nga weemamaaza, yingira. Lodi awulira obusungu bannange. Yeebuuza oba nkakolera ekyawulira ayagala kagwa mu bulago. Swig. Whoa. Are you insane? Oli mulalu. I have low regard for human life. Yali asaba asooka awuuteko nateera. Kyokka ate yagenda ovuga. Najja awuute. You got them tonight, right? Oli baakukyaye ekyo ky'olwaliro Mouth. Is that why you're doing this? Yensonga lwaki ogenda maaso n'okola kino. Hurt your feelings and now you think you're gonna... Olw'okuba nga baakulumiza kati olowooza nti bw'onooba otutadde mu mbeera bweti It's kiina engeri gye kijja okutereeza gwe. Bullshit is Bino bisaiko bullshit byo byogenda maaso n'okwogera tebirina bigenda kuzija ku mulamwa. Ye kana akoogera. Kabadde kawuza teeka mu destination yakaasya bwasya. you Ku mbaavu. afforded an opportunity tonight. We're conditioned to do what's expected. Down Yagamba nti omukisa ofunye omukisa olwaleero. come out of our Ebiseera ebisinga tubeera conditioned tonight. okubeera nga tusuubirwa okukola ekyo Do ekiba kitugambiddwa. Wabula ekyo ky'olwaleero togenda kuduumirwa. for what? Ki? Friend doing the child locks. Chadlocks naziggyemu. Yakiira omwenge. N'ayitamu. Duka! Tokuba munno. Jesi duka. Jessica duka. Soko linde kulindako. Obadde ayagala kulinnya bbaasi agenda okuzza amaaso nga Lodi bamufunzizza. Katonda wange. Kyamumenya omukono. You came back for her. Okimanyi nti omukyalo we wazeeyo ku mukima gwe. Bwe nakusindise mu supermarket wakomyewo ku rre. Katulabe oba ye agenda kudda. Teyalina kyakola baasi yagireka egende. Kubanga singa agenda kirabika kana akasajja kayinza n'okutta James. Yadda. Tuula mu gaali. You shouldn't have come back. Tewandikomyewo naawe Jessica. Get here to a drugstore before he vomits all over his plethora too. Wandibadde oyangwa tumutwale ka drugstore before nga tannabakuza balance. Mbeera gyalimu sinungi omukono kaguwogodde. Your shoulder back there. So Manyi wali emabega nkuwogodde omukono. until I pop it back in. Kakijja kwetaagisa liisi nguzeemu oba tuyagala funa bulumi. Hey, buddy. Leave. Kirabika kikulumye nga nkumenya naye ate kigenda kuluma nnyo nga nguza mu position. Muleke! Jess. Obadde ofunye omukisa ogugenda Jessica. It's okay. Kati nsonga ki ekulemesezza ogenda? Kiri oke? Come back. Lwaki okomyewo? It obvious? Gwe tulanga kiri obvious. Then dog. What's she gonna do? Leave you here with me? That's cool. Golowooza abadde agenda kuleka obeere wano nange. Ekyo abadde agenda kukola kyamwa mukazi wattu muntu mulamu. Painkillers, a sling, and something wooden for James to bite down onto. Genda osooka oleeteyo ekintu ekyekibaawo, oleete amakerenda, oleeteyo ne kinaakwata okw'omukono. N'akuba essimu. Hi, Bruno. Hey, it's me, Bruno. Gamba ki Bruno? Kono nze Bruno. May I speak to Jess, please? Nsobola okwogerako ne Jessica? Aya, kwata gwe. Yeekubidde nno. Kwata essimu yo. Jess, would you do me a favor? With Jessica, nyambe ekintu kimu ng'oli ku ssimu eno togijjaako. thing for me. So Bw'oba ng'oli mundeeyo njagala ogende ng'omuumuuma nkuwulire. Tukole ensobi essimu n'ogijjako. Can you hand me my purse? Kati osobola okumpa akasawo kange. looks like you've got some shoplifting. Nedda, akasawo sigenda kako oli mulungi mu kubba. James Genda. here isn't getting any healthier. James sigamba nti agenda kubeera bulungi, yeetaaga obuyambi. Genda oleta amakenda painkillers ne sling omukono mwe gugenda otuula. Oh, and Oleteyo n'ekibaawo ky'anaaluma. Mpozi n'ekirala. help! I'll kill him. Senga okola ekyobusiru kyonna ono ngenda kumutta. Kazi watu yajja. Kyava atuuka erudde eringa supermarket. Lengera. Mugambye genda ng'omuumuuma nga nkuwulira. Baabano. Yitawo essimu n'agiteeka pembeni. Anything tonight, man? Kuyambeyo maama. Essimu kweri.
Sorry, what are you saying? ogamba kisikuulira oli naakolera waaye oyo abuuza ki koye bireke oli abadde ayagala mubbirako nti ni mutagali kumbe ekirodi kwe kiri ku ssimu bw'asirise nga oli abuuza waaye sitegera by'oŋŋamba She could have done us the courtesy of closing. yantuyambye mu kufuluma naggalawo oluggi olujja lulese lugulo olw'emmotoka bino byesaagala girobeerawo kabulaza kamala okuggalawo oluggi lw'eggaali nakyala agudde ku kirula n'asooka akyetika bulambalamba kino mu kaseera kano ebbali ku mawulire baali bagenda maaso n'okulanga nga bagamba nti basisikanye mayiti y'omuvubuka myaka 3 mugumu amanyikiddwa nga Bruno Anthony abadde club promoter era teri kirabu etamanyi mu Los Angeles era nga bagamba nti bamusisikanye mu maka ga fiyanse we ayitibwa Gwyneth Cassidy era ng'agamba nti bifo abadde tanaba kufa abadde yalangirira nti agenda kuwasa omukyala gwatwala okubeera obulamu bwe bwonna Bruno Anthony ono yagamba sooka olindeko akasajja ke balinako kirabika sikeko sikekabwe keeyitaka Bruno Misguided, but brave. Why, man? kiki naye Buladi And that's not your question. Why are you really doing this? lwaki ogenda maaso n'okuba ng'okola kino Man, just want to watch the world burn. njagala kulaba bulabi ng'ensi That fucking reference. mbu ng'ensi agezaako kubaako gyagifundizaamu Fuck is taking her so long? buno ki ekimulwisizaayo nga tavaayo Something, I'll pop it back in. It'll be chill. Ish. Just don't pick a fight with me again. gwe kyoba okola kikimu kyokka totandikawo olutalo nange Hey, don't touch. kubanga nkakasa ojja kufuna obuzibu tomukwatako muleke In the front. Scooch. leeta essimu yange gwe tereera tugende Wash those down. mira amakerene n'amusima n'eccupa ya drink atwalirizeeko It's even better when it's free, right? manyi amakerenda gawoma nnyo nga nagabwereere I think nze ndowooza earned a nice milkshake for ourselves. twetaaga tusooke tufune ka milkshake Sunset. n'amalagira gye bagenda okgenda I want to kill you. nze njagala kutta gwe You're a good person, dog. oli muntu mulungi bulaza I shot the clerk in the liquor store. nakubye omutumbaafu eri mu likasitowa eki You shouldn't have come back from. gwe tewandikomyewo naawe That's very gallant, but for the time being, open your mouth. kale sigaana ekyo kimaze okubeera garanted naye Thank me later. ngenda kusaba obikula ekimwakyo nina okutereeza omukono 2. emu 2 3 n'agusika n'agusika n'aguteeka mu positioni abagambye tugende tufune ne ku byokulya Just remember when you told us you could sing? jjukira bwe watugamba nti osobola okuyimba Jake here is looking pretty grim. He could use some cheering up. ono kyali wange embeera gy'alimu si nnungi osobola omukyamula Do you know any jazz? olinayo akayimba k'omanyi konna k'osobola okuyimba muteekako serwatula aleme kwemamaaza I got the blues. mukazi watu kwe kutandika baabano I'd give the world if I could only make you understand. You surely would be grand. Baby, won't you please come home? Baby, won't you please come home? I have tried in vain, nevermore to call your name. When you left, you broke my heart. kazi watu ajja ayimba Me apart. kalwolira essanyu lyako kasya kaba nga kalina we kakutadde mu mbeera kati ng'eyo kawulira nga kabulako kimu ku kyakyankya naye nga kaba kakumaliriza Please come home. yavuga mukazi watu bambi Brava. ne kamusimba obugalo bravo Bellissima. okikuba Aren't you gonna applaud? gwe ssebo togenda mukuba togenda muwa bugalo People know how important applause is. Come on, man. leka naawe Go on. ekyobugalo okitegeera oli pafoma muntu bw'akuwa obugalo osobola otegeera nti munnange kyokoze kibadde wathera asimye kyekyo sabula
musatu omukono mulwadde kagendo bajja Welcome to Jack in the Box. My name is Sean. anti mwebale kujja ku Jack in the Box Grilled cheeseburger. linnya lyange bamuta Sean Oh, I don't know, Sean. bambuuza biki byeyeetaaga kono simanyi bulungi Sean naye Cheeseburger munchie meal. Sorry. nasooka mbuuza ekiriyo Grilled cheese on top, served with 2 tacos, half these curly and regular fries. okay On drink for $6.10 before tax. 6.10 before tax. 610 before tax What kind of drink would you like with that? Let's do a doc. kyekyoka Will that be all tonight? Fuck no. si bye byokka Pardon my language. You're not religious or anything, are you? nonsonyiwa okwemula sikiwa nti oli wa ddiini Chicken nuggets for my friend Jeff. njagala ofune chicken nuggets za kyali wange Jessica Hey, let's get her some jalapeno poppers too. Will that be all tonight? bye byokka Past that, and era of course ntegenda ogenda buuza bye byokka James something as well. nyina kyali wange ayitibwa James naye mbadde njagala afuneyo ku kyokulya He's gonna have a vanilla milkshake, please. sooka omufunye vanilla milkshake bwe batyo baayitamu ne bajja ebbali kusooka ne basirikirira ne bakakana It was always my favorite in high school. Get high, come up here. Chicken nuggets. agamba nti kano akafo ke kaali kasingira ddala okubeera ak'enjawulo ku sayidi ye ng'akyasoma Curly fries. jasi kunywa kayaga kujja kutuula wano kutandika kwekkaanya kulya bunuggets segeera Still mad at your friend James? simanyi okyanyigidde gwe He's no killer. naawe omunyigidde oyo si mutemu What are you even talking? ki kyoyogerako We watched. twalabye I came from behind the counter. gaye yasekudde omusajja avudde mabega eri Trigger happy, NRA dick face with tetuganyiwaze wano kutwenyumirikizaako omusiba naye si gwe wamusse You lie about that. kalwaki walime nti gwe wamusse probably to make. of course yakikoze ng'ayagala kusanyusa kulaga nti naye lwekyafu asobola okunzita I don't know. at any time at any point Can't shit a shitter, James. These naye tosobola kukiitinga shiita James amazing. buno bunanka bwawomye ne budda ne mukati bu fries busufu kama buli amazing Shake, dude. buladi maliriza manamu Let's roll, shall we? kale tugende bannaayo mwanguwe James, please enter. James tugenda kusaba oteekemu Bruno. Bruno tuddawa Monument right off Sunset. tugendagenda ku top of monument right of the sunset okisegeera teeka mu destination eyo A hot tub. Obviously. waliyo kihatobu gye tulaga United round. genda kunyumirwa I'm feeling a little guilty because you both shared some really profound shit with me earlier. So yagamba nti nfiringa guilty olw'ensonga something that wali emabega tufunyemu ebyokulya ffenna meant a lot to me. But linga kirabika tumali temubyetaaga it's gonna be some chorus shit that yeah. kale kansooke nsuulemu wano akayimba tugenda kayimba ffenna I don't do this, but n'asooka ateekamu ignition come off with remix by Alaki I'm not trying to be rude. baabo Your girl, I'm feeling you. The way you do the things you do reminds me of my Lexus cool. That's why I'm all up in your. basazeho batuuze nniya tebalina kyakola You must be a kasajja sebo kabafunzizza nabagambye tukasema akamanyikiddwa nga right video just productions nga bulijjo international premier cages Uganda limited Shafik for service center at the same time nabagamba Ivan Kalanzi sports center akansa tukozesa asante Munta Royal College baba no I'm like, so what? I'm drunk. It's the freaking weekend, baby. I'm about to have me some fun. Bounce, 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 bounce. Come on. babo Like murder, she rolled. Once I get you out them clothes, privacy is on the door. Still, they can hear you screaming more. Girl, I'm feeling what you're feeling. No more hoping and wishing. I'm about to take my key and stick it in the ignition. So give me that. Let me hear that. Running her hands through my fro, bouncing on 24s. Body damn, I'm ready. It's the remix to ignition. Hot and fresh out the kitchen. Mama rolling that body, got every man in your wishes. Sipping on coke and rum. I'm like, so what? I'm drunk. It's the freaking weekend, baby. I'm Rodi yasooka n'asooka kakana crystal popping in the stretch now. akayimba kamukutte Food everywhere, as if the party was catered. I got genda okuza amaaso nga nakyala asibye seatbelt is on my right. You bring them both together. We got chilling all night. And after the show, it's the muziki gukakutte n'asooka ayongeza speed hotel lobby. Yeah. n'anyweza nakyala n'amugamba kakana gwe tofaayo kakutte weetereeze kagenda okwekanga emmotoka ne kayitamu ne katomera mu maaso kabali tekasibye seatbelt We hope safe and pleasant ride.
Bore bali basibye seat belt airbags ezabashekula. You gotta be fucking kidding. Oteekwa kubanga osaaga akasajja kakyali kalamu tufulumemu. We gotta go for the house. Tudduke tugende ku maka gali. Badukamise baje basikana amaka gano oba si kibafuna obuyambi. Tuli kayitibwa ride. Tuke bali n'akonkona. Hey, come on, open the fucking door. Yesu Kristo tufudde akasajja kaakano kajja. Go, let's go. Vaayo James baleke togulawo. Jatugende. Bayita mwene manju. Kyokka lodi tali okay engeri gy'abadde anywa akadrink kyokka n'omukote guli okay. James ssebo oyagala kutawanyikaye. James oyagala gendaye. Kino ekitwa kikuba bulala. Tetulina kadde yitawo sooke twegambe muno. Tetusobola kadduka genda wala. Basaba lisi bekweke mu swimming pool. Njagala weekanye. Wabula ekyebuzo bagenda kuba bakadduse. Waliwo okulowooza nti mwekwese mu swimming pool kiwedde. Maama nnyabo. I'm really sorry. Nonsonyiwa munnange. It's okay. Kiri okay. Basooka beesimula kakiisaawa ate tebabitadde mu love story. Karoli kakwati kuwone kajja. Kajja nga kasembera we katuuke bali amazzi mabikeko. Swimming pool mbikeko. Kasooka ne kasitula amaaso erudda. Ne kajja wano ne kassaako amasannyalaze kassaako balubu tebalina kyakola balina okuvaayo abaayi. Bakwate kuba amazzi ne bavaayo tebalina kyakola. James, James, you get in the ride now. This is our destination. James munayi ngenda kusaba osooka onyige destination tutuuse. I'll be sure to give you 5 stars in my review. Ngenda kakasa mu review lyange ngenda kuwa stars 5. Niyo otwagaza ki? Eh? To do just what you said. For God's sake, let us sit upon the ground and tell sad stories of the death of kings. Yagamba njagala tukole kye wayogedde ng'ogenda maaso n'okubanga Come on, man. oderivalinga monologues za Shakespeare okuva mu Richard II ekigamba nti tutuule wansi tutandika ogenda maaso n'okunyumya ku ngero z'abakabaka bafudde. To justify your fundamentally unsatisfying existence. Because frankly, I won't buy it. Siagala ogende maaso nakugira kuba tebimatiza nze. Take off your clothes Mugyeko engoye zammwe and get in the fucking hut. mukirye wansi mu hatabu kati. Mugyeko engoye mukirye mu hatabu. Basooka ne beekengako ne beebuuza katukole tewali kyakola. Bw'aba agambye tugyeko engoye tuyingire mu hatabu then yakwata ekubo n'atandika kwetematema sipeeya. We bituuse omusajja olina omugyako emmundu munnange. Olina omugyako emmundu okirengera. Abaye mwangwe temukirwamu. Damn, bro. You work out. Brad, nkulaba olina kamere, olina kamiiti simanyi okajjuza. Bellissimo. James, you ever kind of wish you were Italian? I mean, those guys get to say whatever they want about... Yagamba nti wali obaddeko n'olowoozaamu okubeera Omuyitale. No. Abayitale si oboogera buli kimu kyonna ky'aba ayagadde nga tetete. Kagamba asobola okugamba omukazi kyonna ky'aba ayagadde nga teri amukubye ku mukono. Buuza wali obaddeko n'oyagala okubeera Omuyitale. Baakwateko ne bayingira ki bathtub.
aya kakati nasooka akwata serubwatula anti ekyokolo kimanya akasajja tukambalire tetukalinda tusinikirako mannyo. Take a swig of this. Kansooke nywe ka drink. Nawuuta ne kakwata ebyasi ebimu ne kabijjamu ne musigalamu kimu. Okola kigwe ssebo. Something, desperate times. Bagamba desperate times kolo simanyifu. Measures. Desperate measures. Not desperate. Nze siri desperate nga You bw'osuubira. ask your cab driver on a date. Nookera ku makya n'osaba cab driver wo ku date. Lwaki onjerega? That's what you are. Kono sikujerega ekyo ky'oli oli cab driver. Little bottles of water, you do everything. Osaba abantu obo baawo akacupa k'amazzi kwega buli kimu kyonna okikola ky'oli. Anything other than this. And until you acknowledge that, you never will. Paka ng'omaze ogenda maaso n'okyakinoleginga nti olina station mu ggwe. Tojja sobola kufuuka ate kyewandyagadde kubeera kyakabi. But no one's ever gonna know that. Because when the time comes to act, you hesitate. Ekizibu teri asobola gezaako kimanya nti oli muzanyi wa sinema ayinza okubeera omulungi. Nze nakitegedde. Naye buli kaseera we katuuka ng'olina okubaako ky'okola. You hesitate weesika. Now, tonight isn't about dying. Ekyo ky'ola tekiri ku kyakufa. If we make it to sunrise, bwe tunaaba tukedde enkya forever look back on this night. Nti wa mwena mugenda tunulira ekiro kino. Like to be alive. Nga mwebasa kimu. To choose. Kubanga mukyali balamu. Was first. Kali neebuuza ani gwe mba nnondawo mu kusooka. Me. Nze. No, fucking point your gun at me. Emundu gisooge mu nze. Kiriya. Is this Gwen's house? Gano maka ga Gwen. What the fuck did you just say? Ogambye ekigwe? Bruno. A stands for Bruno. A stands for Bruno. Promoter they found. Anthony. Promoter gwe baasanga ng'afudde. Dead to me. Naye ate olabika toli mufu. Fucking club promoter. Anti era siri club promoter. By his fiance. Naye bagamba nti mukazi we yamutaasa. That you suffered from a recent breakup. I believe that. That's not a lie. Era ng'agamba nti ono bwe yangambye nti osafaringa okuva ku recent breakup. It happened. Mulina kikkiriza si bulimba. N'agisongamu. Yakyuka n'akasekula. Oba bulijjo keefuula ka Bruno Anthony. Nga kalaba kamufaanana. Oli yafa. Kano jasi kapangurukufu. I knew it. Hey, don't you fucking move! Nakitegedde toseku kasigala ogasya mbwa za ku kyalo. Anything. Nakimanyi osobola okukola ekintu kyonna. To pick up a girl. Nakusindikiriza okukima omuwala. Ne nkusindikiriza ogenda okubba. Somebody. Let's just get out of here. Tugende akasajja keesonyiwe. Somebody's me. Muntu oyo yenze sirika. Said you were just a henchman. Now you get to be a full-on villain. Fuck this. Mukusooka bagamba muli henchman mu sinema naye kati ogenda fuuka full villain. Ogenda fuuka kibanda kati nkyekula. Gamba nkeesibirako kibannange. Kasajja kapangurukufu kabbi kayayi. Kabalese mu maka g'oli. Fiance wa Rodi yafa. You and my buddy. Stay with me, brother. Mwandisigadde osigala naawe tubeere wano kabulaja. Kano jasika psychopath. Bakalekawo ne bakwateko ne batambula ne bagenda. Mwana. Hello, James. James. One new ride request. Waliwo akwetaaga omutwali. Essimu atolooza lwali tagirese emabega. Kaagikwata. Waliwo akeetaaga. Genda okuzza amaaso okulengera. Ride accepted. Ne kakkiriza mukagenda mukima. Njagala olabe ettaka kale kakagala tambulira mu identity ya James. Luli kabadde mu ya Bruno. Bruno Anthony. Ate kale kamusakira kamutana okumutta. Kubanga bagamba enfaayi. Bagunda mugunde. Kagamba omukyala ngenda kukima abadde asaba entambula ku ride. Buterevu. Tekasuka ne obo foti tubadde kasema akamanyikiddwa nga the ride. Bije jo special zinga buli janara bakadamu ngenda kusaba osigale ng'otudde. Nabagayi usine bupya bwayingiddewo. Mu print ziri kiboko. Andromatic. Nga bulijjo. Kale. Mukama abankomire mweraba.